mukrikeyo mukumula mwoko katwengeyo maso nabanonya Bianche piovia fuca virungi Enjalanzi siga cocalangi A caviri calavi cavolungi Naka susu Canirida Avasaggia vanna iunira mangi Avanzi piovia singa babei Nayamo avaga nessun bambu Muri momo londe mo Ali calafunga nini mo zinde Movisi guanto cinga guli momo zinga DJ Eric for me. Hey, I
DJ Gwe ateka teka okufuna omubezi oyina okwetegereza n'okumanya kicho yagala osobola okubeera nti ofuna omuntu omutuufu toyina kupapa oyina kiwo obudde wano sijja kusukawo ndi Philip Kagwa
kamba siulian ubere bulungi mwera omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale omuweereza wammwe owabanoonya ayambaziddwa aba ML Garments abatuusa amasuuti ag'abaami amasaati n'engatto eby'omulembe okuva ettaka ne France basangibwa ku kizimbe kya Titanic Plaza ku Johnson Street mu Kampala.